Kitalo nyo, kitalo dala, echa muna katemba, radio presenter, muna bia abufuzi, ato muyimbi. Aba singuo huunji temumanyi, inti honalebo katolu wama, abade muyimbi. Deronga tumu jukira, wanukujawadu SB Media, nkulete dezimu kunyimba, ze ya imba. Era ngenda kutandika n'oluyimba lwe yatuuma, banka y'ebyama byo, jikuume butiribiri. Banka y'ebyama byo, jikuume butiribiri. Abantu basibu osanye omanye akuli kusekere semuno echo kukakasa ebyamba byokwe ugaga mubyekumire aina nakayimba ke yatuma kankubise ebipande bitimbe mitala ku mitala kankubise ebipande kutimbe mitala ku mitala radio situlange situlala Nakano kiyaimba ne mwana muwala imachuleti na bilyo kirabe biso simanyindota anyage mweu nganze munno wantu sontase but it's sweet ngukoma echo ne jinu machi teve nawe you samaso weno nyize Katera unabadde musajja mwana watu ayesa nyusa mu bisera bebeddembe nakuba ku mazina nasaga saga kala badde muntu wabantu tusaba mukama Katonda omwoyo ge amulamuze kisa amusasire ebyamusobako nga omutonde ekisolo kye bayita omuntu tochesiganga ne baba muganda wo tsogwirana akusekera kulaga omukwano yatabula okutwa Amanya ya SB Media nga bulijjo akwagaliza byomwagaliza.